ensonga endese omulundi guno eri emu yokka ekwata ku ofiisi ya principal judge nga juzi baali bakanonda yatumya fayiro y'omusango gw'abasiraamu kuva ejjinja ekyomukisa omulungi ku olwo yawandiika yakwata amakubo wabula ate kyasingako obubi nze yannemesa okugenda ku kitebe ate n'alekawo omubajje eyali yayimirizibwa genasembule netukomekkereza nga abasiraamu ba uganda mu bukulembeze waabwe tewaliiwo aliwo wali nga mufu twabadde tulina okudda ejjinja ku mande wiiki ewedde yatumiza fayiro era mu mbeera ate this time etali yabuvunaanyizibwa okusinziira ku baloya baffe gye baalabye nti etyoboola semateeka etyoboola ekitiibwa ky'omulamuzi abadde akwatagana ensonga ezo lwakinzize njagala n'obuwombeefu okusaba principal judge aleme yeesonyiwe ensonga ya fayiro y'abasiraamu aleme kuleetera abasiraamu kuva mu mbeera oluvannyuma lw'obugumiikiriza bwe babadde balaga nga bawe essiga eddamuzi ekitiibwa n'okugoberera amateeka nga bwe galina okutambula twagala kusaba omulamuzi omukulu obutereka nsonga eyo kubanga tetumanyi tetulaba interest ya principal judge gy'alina ku nsonga eno era kuno kuli kitegeeza kutyoboola kitiibwa kyaffe ng'abasiraamu nze abasiraamu ndi kumpi kubata bakole ki balina okukola jusi mwalabe ku yidi katonda yasaasidde busaasi abantu baali badde bafiira awo era sikakasa nti yidi esigaze ennaku ataano mu maaso eddako ntitujja kusaala mu mirembe okusinziira ku byaliwo luli wabanga tiwaliwo kintu kituufu kikoleddwa ku nsonga zino nsaba bekikwatako mwenna mubeere begendereza tubeere mu ggwanga lino nga bannayuganda abaweebwa ebitiibwa era abatuuze abalungi abo abatalina buzibu ne gavumenti abaganda bagamba nti ekyonoonese nga mwenna mulaba tobaako gwonya tuti olunaku abasiraamu webagenda okwekyawa nga babadde basazeewo okukuuma emirembe okugoberera amateeka abasiraamu bayinza okwekyawa ebiyinza okuddira biyinza okutabulungi fenna tumanyi ebibaddewo byabaliwo kuyidi kuyidi wano muzikiti eyali mufuti balaba abeesibyeko ayogera singa abasiraamu 3 basalawo okubaako nekyebakola